Tewali muntu asaba era ng'asiiba nga bw'asanga ebyawo ngadde emabega. Kikwambaza amaanyi. Ozze bulungi. Kikwambaza amaanyi ag'obwakatonda. Amen. Okutya kwonna kwe tutya kwa buntu, okutya kwa buntu, okuguma kwa bwakatonda. Ekyo ekigambo ekituufu. Okuguma kwa bwakatonda. Omwana w'omuntu buli kintu kimukaabya, naddala ekibi bwe kyamala okujja mu nsi. Bayibuli esomesa mu Lubereberye essuula 2 nti ebintu byonna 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 omuntu yabituuma amannya. Bwe yabimaliriza obituuma amannya byonna, nalaba nga temuli mubeezi amusaanira, kubanga omuntu yali tateekeddwa kufumbirigana na kintu kirala kyonna. Kaakati Katonda we n'alyoka amwebasa n'amugjamu olubiriizi n'aluzimba, era Bayibuli egamba n'aluzimba n'amukoleramu omukazi. Kati omukazi oyo ono bw'azuukuka n'agamba, "Lino lyeggumba ly'amagumba gange, eno ennyama y'ennyama yange, anaayitibwanga mukazi kubanga avudde mu musajja." Yes, kati ekimu ku bintu bye tulina okutwala nga bikulu kwe kubanga tukwata ennono y'obwakatonda. Yatonda mukazi ng'amugje mu musajja. Bwe yeebasa omusajja, teyamugjamu musajja munne. Ate tuwaliwo omukazi yali yeebase ate ne n'abaako kyagibwamu. Amakulu gaakyo nti omukazi tateeka okubeera mu relationship na mukazi munne. True. Tebamugjangamu wadde erinnyo ne balizimbamu omuntu. N'omusajja tebamugjamu kirala, bamugjamu gumba. Gumba ne balizimba ne bamuzimbiramu omukazi. Era awo ekiragiro bwe kiva nti omusajja kyanaavanga aleka kitaawe ne nnyina, yeetabe ne mukazi we, bonna babeere omuntu ogwo, omuntu omu. Kati tuli mu kaseera akatali kangu ng'okunoonya oyo gwe bayita olubiriizi lwo olutuufu mubeere omuntu omu si kyangu. Si kyangu. Si kyangu. Tubadde tunyumya nga tunaba kugenda ku mpewo, noŋŋamba, oŋŋambye ku byaki? Omuddusi waffe Rebecca Cheptegei eyaziikiddwa wiiki eri. Era Palamenti yasiza ekitiibwa mu mirimu gye n'obulamu bwe wiiki ewedde ne bamusiima, naye nga ekizibu kyava mu butakkaanya ne bbaawe. Oli n'amufukako amafuta n'amuteekera omuliro, naye nga twakitegeddeko okuva eri minisita ow'ebyemizannyo Peter Ogwang nti babadde ensonga yabadde eva ku nsimbi omukyala zabadde afuna, ng'omwami alabika yabadde tafunaye bulungi sente. Kati newabaawo okukayana awo, kyaviiriddeko omwami okutta mukyala we, naye omwami naye yamaze n'afa. Amuteekera omuliro n'amwokya. Domestic violence. Violence. Domestic violence ensibuko yayo gimanyi? Kasita omuntu aba nga tafiitinga, ate nga society egamba oba tafiitinga oba afiitinga, muteekwa okubeera mwenna. Yeah, that is true. Olubirizi oba si lweddwo luteekwa okubeera, naye nga gwe obagamba, "Olubirizi luno lunfumita, sirina independence, sirina mirembe, sirina ddembe." N'onyumizaamu maama wo, maama wo n'akugamba, "Ffena bwe tulina," ng'alimba. N'onyumizaamu taata wo, taata wo n'akugamba, "Bw'onoovaayo tugenda kuswala." Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.